Ebya Elias Lukwago tebinaggwa. General Muhoozi yabadde mu lutalo ne His Excellency Bobi Wine. Bano buli omu obwedda ayanukula munne bikuleetedde naye nga Muhoozi ali mu kubeera nga amwewerera. Kaakati ekiri ekalangala mukwano mu kunoonya akalulu ak'okujjuza ekifo omwali omubaka omukyala eyafa, omukyala Nakimuli Helen. Haruna Kasolo ono yagenzeeyo okubeera nga anoonyeza wa NRM akalulu. Honorable Namuga Goreti naye ali eyo kalangala naye nga ye Haruna Kasolo alina kyagamba Honorable Namuga, ate ne Honorable Namuga naye yavuddeyo n'abeera nga yeebuuza nti Haruna Kasolo kiki ekyamututte kalangala. Kati buli omu yayanukudde munne bakuleetedde. Ye taata w'omugenzi Honorable Nakimuli naye ayanukudde Minisita Kasolo. Ngenda kubeera nga kutuusaako mu bujjuvu ago nagasinga kaawo ku AC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo wobanga tonnaba kutweyungako subscribinga teekako notification bell videos zino zijje gy'oli mu budde. Face to face dating site webali okufunira omwagalwa gwe yatayina enamba y'essimu ku screen yo aweri mbakubireko weereza message ku WhatsApp okumanya ebisingawo. Kakati Ssaalongo Elias Lukwago General Muhoozi bw'atyo amaze n'abeera nga amuwaayo eri poliisi era nga ono ali ku poliisi ya Kira Division mu municipal y'e Kira era nga yagenze okubeera nga akola statement. Kati essaawa yonna agenda kubeera nga atwalibwa mu kooti. Ono abaddeyo wamu ne munnamateeka we omukulu Medad Lubega Sseggona. Muhoozi amaze n'abeera nga kwegamba awuliriza okusaba kwa mukyala we Charlotte Hunt. Yatugambye eggulo nti mukyala we Charlotte yamwegayiridde abeere nga asonyiwa Lukwago era n'agamba nti ku lw'omukwano gw'alina eri mukyala we yasazeewo asonyiwe Lukwago. Singa si mukyala, singa Lukwago akyali mu basement ayiga Luswayiri naye yagambye nti yamusonyiye ku lw'okuba nti omukyala yamusabye amusonyiwe. Kati omukyala Miriam Matembe bw'ati bw'agamba ate tweyongereyo. Ganda muno ng'omusajja Lubegono Lukwago meya waffe agenze Lukwago tavumana Lukwago ne bw'omuyita Lukwago abeerawo yarwanirira ebyeddembe. Kati Muhoozi yaani CDF nguye CDF si mukulu w'amagye. Amagye anayagawa olukusa gugagende galabe citizen abatali b'amagye, ordinary citizens ba Uganda abatali b'amagye. Ngu kamanda w'amagye aragire bagende n'amamotoka baba kita kimu Luganda si kubakwata baba wambe ngu bagende mu maka gaabwe baba wambe bakawamba batono. Oyo Besigye omulabe ebimutuuseko mazima omwaka gwedde guno gwa kubiri. Besigye omusajja Besigye mazima yali mu nsiko ng'atreatinga Museveni obulwadde ngu mutabani wa Muhoozi oyo mutabani wa Museveni ngu kati yaragira Besigye tugenda kumutta, Besigye agenda kufa bw'ati bamwanga Kivumbi abo bababuzaawo. Abantu bangi nnyo bonna b'omunupu bonna baafa baabulawo kubanga Amini akomyewo. Kakati ono Muhoozi Yamini wa Uganda. Abantu we boogera kati nga nze ndaba bwe njogera ate temutya mugende mbiteekeyo. Bw'oba amanyi nti yantonda mu nsi muno ajje wano ankwate nga bw'akwata bano bonna baakwata alabe Katonda wange ekyanamukola. Era nze nkaabira Katonda essaawa eno, nkaabira Katonda ake wano abeko kyakwerera bana Uganda. Ddala si President Museveni eyagenda mu nsiko anunule eggwanga kati alinunule kwa Amini Obote kati n'aliweereza omutabani ali iko to Amini. Eyo nga tuvuddeyo omukulu Muhoozi ono alina obwedde ebigambo byali mu kubeera nga awandiika nga ali mu kusojja omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati n'omukulu naye obwedda alina engeri gy'amwanukulamu. Ekisooka kya byonna Muhoozi yavuddeyo n'abeera nga atagamba nti Kabobina asobola okwekweka wansi w'empale z'Abazungu okumalira ddala akabanga nga bw'ayagadde naye bajja kubeera nga bamukwata. Kati His Excellency Bobi Wine yamwanukudde n'amuteerawo awo ne ka emoji akaseka n'amugamba nti naawe amazima ogamanyi tosobola
kunnumba awatali mundu tosobola era namugamba nti kyogere mu lwatu nti ogenda kusindika abajaasi bajje bankwate bansibe ate banteeke mu kyemba z'omwotulugunyiza abantu bankube awo nno olyoko ogambe weewaane ogambe nti oli wakabi nnyo oli musajja w'amaanyi nnyo n'amusekerera n'amugamba nti amazima naawe ogamanyi nti tosobola kunfeesinga awatali kukozesa mmundu. Muhoozi era n'addamu n'amugamba nti nsobola okukakasa nti tokyali safe mu ggwanga lino Uganda yo babooni n'amuvuma n'okumuvuma. Kati His Excellency Bobi Wine amwanukudde n'amugamba nti nze nno nazaalibwa mu Uganda naye ate ggwe wazaalibwa Tanzania, ekyo leka tuleme kukyerabira. Kati Muhoozi ayina kyababuuza wano abagambe nti bannayuganda bannange munjagala munannonda singa nkeera ku makya neesimbawo kyekibuuzo kyababuuza mumwagala munamulonda singa bayeesimbye okuba pulezidenti naye nga mu ngeri emu avuddeyo n'agamba nti kati essaawa ya leero ndowooza mwenna mumumanyi agenda najja wano n'ayogera ebintu mu kusaaga naye ng'ate byayogera aba abitegeeza era n'abategeeza nti essaawa yonna kati agenda kutandika okukwata abo abakyala abampi ate nga tebalina kabina olwammwe nalwo lujja bw'obeereyo ng'okimanyi nti oli mumpi ng'ate nebbina tekuli abagambye olwammwe lujja essaawa yonna yatandika okukwata omu ku omu ewa ne Muhoozi ate asoose bagamba nti kati ndowooza mumutegedde tasaagira mu bigambo bye ayogera nga asaaga naye nga babitegeeza. Kati ono mu ngeri emu yavuddeyo n'ategeeza n'agamba nti essaawa yonna agenda kubeera ng'ajjako Daily Monitor kw'ossa ne NTV era agenda kukikola mu bwangu ddala just alinze muzeeyi abeere nga kwegamba amugamba nti kikole awo n'alyoka akikole. Bino nno yabiwandiisa oluvannyuma lw'okulaba eggulire lya NTV. Bannanga aba NTV baakubye eggulire n'ogamba kyekyo sabula tugende era gw'oba nga tonnagalabako genda ku page y'aba NTV video gyeri wano ku YouTube osooka olaba engeri gye baakozeemu eggulire eryo. Kati Muhoozi alabika yabirabye era kyova laba yavudde n'agamba nti essaawa yonna agenda kuggyako ki NTV kw'ossa ne Daily Monitor. Ate jjukira Daily Monitor gye buvuddeko yagenda n'efulumya eggulire ng'ebuuza Janet aliwa naye nga aba Daily Monitor bamwanukudde ne bamutegeeza nti kitaawe mu 1980 yavaayoko n'abeera ng'agamba nti buli munnayuganda alina eddembe ly'okwogera ekyo ky'abeera ayagadde okwogera talina kusooka kusaba lukusa okuva eri gavumenti ya Uganda. Bate bamwanukudde mbufunze balina eddembe ery'okukola amawulire nga bakola ki nga baagadde awatali kusooka saba lukusa kuva eri gavumenti. Awe tuli ndiya wange naye nga ku side wano sooka owulire bino katini tweyongereyo. Nandibadde nsaba omukulembeze wa NUP akomewo eka nze njagala ndabe Mwami Museveni kyasobola okukola ng'okigereza ku munno. Mwami Muwanga Kivumbi bamuttira abantu 10. Abantu baali balowooza nti Muwanga Kivumbi agenda kudduka mu ggwanga. Yagamba sigenda kudduka mu ggwanga. Sasse bantu. Kati ne Kyagulanyi akomewo abeere mu kkomera. Kyagulanyi yakola ki? Njagala Kyagulanyi ajje gavumenti emukwata alabe naffe aba PFF kye tugenda okukola. Oh yes. Kanso siibula. Oh yes. Bino si bya muntu gamba nti kakali abimika. Aba NUP bano bali leze. Babeeranga ku musajja. Tukuwagira amaze kuwangula akaluluke. Tebasobola kagwanira ne tebasobola kumulwanira. What kind of politics? Dr. Luluma Kati His Excellency Bobi Wine yabadde ayogerako n'eri bannayuganda bino bye bigambo bye. Museveni was looking for me to kill me is because they cannot do with the shame that they have. They have zero legitimacy. They know that the people of Uganda elected a leader and they know that they are there illegitimately. But I'm not here just to speak about the politics. I'm not here to speak about my presidency. I've said it before. I want to say it again that I am not dying to be president, but I'm dying to be free and to see my country free. Because when we have that freedom, then we can have many of you talented, qualified men and women, especially the young men and the young women of Uganda that are scattered all over the world
because the country does not provide what they deserve. I've said it many times before that we are first world brains stuck in a third world country. I see many of you, there's a brother there that I always see on social media making very, very, very smart commentation, but he's stuck in a country that is not his, in a country that benefits from his qualities, from his talents, like many of you, which we must change. Museveni came to power when I was only 40 years, when I was only 4 years. 40 years later, I'm very soon becoming a grandfather. That means for me and my generation, he has stolen away all our productive years. He did that to our grandparents. He did that to our parents. Now he has done that to us and to our young brothers and sisters. And if we don't change this, he's going to do that to our children and our grandchildren. That is why we rise to the occasion. The last time I was here, I'd come to perform. Maybe if I was still living in that life, we would be here drinking our beer and dancing the day or evening away. But I'll tell you something. One military general met us at a party with my friends. That was somewhere in 2016. That's one of the many things that challenged me to rise to the occasion and contribute to the betterment of my country. That was the time when there was a fight in Chisangani. He told us, you young people of Uganda are like the Congolese. When we were going to Congo to rob them of their gold, of their timber, we would pass the young Congolese in the bars dancing to Dombolo ya Solo as we rob and plunder their country. And now you young Ugandans are here dancing the night away, drinking the night away while your future is being stolen. That provoked my thought. And to all of you today, especially the young people that are here in this room and are watching us online elsewhere in the world, I want you to know that we've been taught before that every generation has a duty to prepare for the next generation. I always love to quote these people that came before us, because everything that we are doing has been done before. There's a guy called Frantz Fanon. He said every generation out of deep reflection must discover its cause and then choose to betray it or pursue it. I have no doubt that all of you here have discovered your cause. You are in this country. This is not where you belong. You belong in Africa. You know you cannot be accepted enough here. You cannot be loved enough here. That alone should have made you discover your cause. So I know you've discovered your mission in life. Now it is up to you to either pursue it or betray it. But I'm encouraged that you are in this room not to listen to Bobby Wine music, not to dance the night away, but to be challenged. I know all of you came here not expecting good words from me. I know many of you came here to hear sad stories, because mine and my wife's is a sad story. My country's story is a sad story. But you left your work, you gave in your time to come and listen to this sad story, so that together we can be challenged to do better. That alone is a step to the right direction. So I want to ask you that are here today to continue doing whatever you do. Create as much awareness as possible. Eyonga nkujjeeyo katusooke tuddeko wano ewookero eyatta abaana wali eggaba. Omanyi Okello gye buvuddeko ayina bye yayogera awo ng'awa ensonga yawa ebintu bisatu lwaki talina kubeera nga attibwa ku kalabba, naye olw'okuba nti tubadde mu nsonga za Erias Lukwago saasobola kubibaleetera, naye nga Okello yavaayo n'asooka awo ensonga esooka yagamba nti nno omulamuzi Alice Komuhangi yalemwa okwekenneenya obujulizi. Ensonga ey'okubiri yagamba nti yalemwa okulowooza ku mbeera y'omutwe gye yalimu, ng'agamba omutwe gwe gwaliko ekizibu. Ey'okusatu
Ekibonerezo kye baamuwa kyali kikakali nnyo zeze ensonga 3 ze yawa lwaki talina kuttibwa ki kalabba weetuli ebibye nabyo bikyalanda. Kakati Honorable Goreti Namuga ali kalangala okusobola okubeera ng'anoonyeza Nampala Irene Kalulu. Nampala Irene munnakibiina kya NUP muganda w'omugenzi Honorable Helen Nakimuli eyafa. Kakati Honorable Namuga bino bye bigambo bye yayogedde nkutwale wa Haruna Kasolo ku butya bwe yamwanukudde ate ne taata w'omugenzi Honorable Nakimuli naye n'abeera nga yanukula Minisita Kasolo. Kati Minisita Kasolo naye ali kalangala eyo kubeera nga anoonyeza owa NRM munne Kalulu era naye bino bye bigambo bye bw'ati bw'agamba. Njagala kweyanjulira abakulu abo nti nze National Vice Chairperson wa NRM. In fact nze nkulyamu NRM wano mu Buganda era nze nkulyamu kampeni z'aba NRM bonna wano mu Buganda. N'ekyo disitulikiti zonna ez'omu Buganda buli wabeerayo okulonda kwonna n'okwero si wano bajja kuwulira nga gyendi. So n'olwekyo ndi mu kifo ekituufu era nga nkola omulimu omutuufu. In fact nze yali badde agamba nti kakati eno Namuga anonaki naye siina kye nsobola mugamba kubanga kati emirimu abeewaabwe mawugula bagiwumuumuzaamu alabika tali bize. Simumanyi ng'omulimi w'emmwanyi nalibadde mugamba genda ojjako ebirokerwa ku mmwanyi omulimu gwe gwa byabufuzi kati wadde mbugenda nga buli wawulira kyakali w'ebyobufuzi gyagenda naye nze ndi wano mu kifo ekituufu era nkola omulimu omutuufu nga ngujja butereevu mu ssemateeka wa NRM yaffe constitution ya NRM empa obuyinza n'obuvunaanyizibwa okulembera mu kampeyini mu area yange eya Central. Awo yabadde ali mu kwanukula Honorable Namuga naye ne taata wa Honorable Nakimuli Helen naye yayanukudde Minisita Kasolo. Video yino bino sandi badde wasobola okunyonyi mpe mu nsi eno ntambule ensi ze sijjukira na bungi singa saali wano saalisobodde kubeera mwami wa Ssaabasajja n'asiima. Abaana bonna abasinga abaana bange bonna bazaaliddewa olwo namuzaala 1975. Mama we namusanga asomesa wali namugamba simanyi omutegeera. Kakati bw'ongamba nti ono si mwana wa 1975. Excuse me, keep quiet. Ono mwana wa wano yasomera wano essomero ly'olumunkunzi abaalitandika mwe yasomera ajja kubagamba oba olyawo naye tekyetaagiza nakibagamba ekikulu tukuziza tutya abaana baffe. Ekikulu mukuziza mutya abaana abantu bayinza okusamasama n'ebigambo n'agagambo gaabwe abaana tubakuziza tutya era bwe tubakuza tulina ssuubi ky'omubo bwe tukuza abaana balina kukulira amaka gaffe ne tubasembeesa ne balyoka bagenda mu nsi ne bayimirizaawo eggwanga. Ku Uganda ninako omukono ogweyagala batugiraki
nze ndi Munnayuganda nazaalibwa mu Uganda naye nazaalibwa sese wano oba oyagala obatugira ki ebyo mubireke temubaddamu nakubaddamu n'ekigambo eki. Onoonya mwagalwa naawe wona obuwulu weegatte ku face to face dating site esookedde mu Uganda. Jangu sisinkana omuntu wo munywemu caayi wamu nga bwe mumwenya olwo mukonekitinge toddamu kusula nga bwezinze nga Rolex nga face to face dating site weeri. Ate ebyaffe tebiri mu kumenya mitima. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0704464133 oba tuweereze ka WhatsApp message tukuddemu bunnambiro. Face to face dating site twaze kugwa buwulu mu ggwanga.